Spray Mufti Sheikh Zubair Kayongo afudde afiride mu ddoli agakani Dar es Salaam mu Tanzania njalo gyabadde ku kitanda okuva ku lwokubiri. Afudde ku makya ga leero afiride Dar es Salaam gyabadde agenze okumujjanjaba. Yasemba okubeera ku mukolo omutongole gw'olujjudde ku bbalaza mu kukuza amazaalibwa g'omuntu ag'emyaka enkaaga era ng'ali mugonvugonvu nga teyasituka ne bannaddiini banne Kabaka okubalamusaako abadde atawanyisibwa obulwadde bw'omutima ne sukaali okumala wiiki ssatu naye bwe yayitiddwa ku mukolo e Tanzania olumbe ye lwamunyintiridde abaligo okufa kugabutikidde Abasiramu okwetooloola eggwanga ssaabawandiisi wa ofiisi eya Supreme Mufti Haji Muhammad Kisambira ategeeza nga Sheikh Kayongo bw'aludde nga gyenyi mu ddoli ya kesikirini mu Kampala olw'obulwadde bwa sukaali ne pressure afudde bulwadde wa sukaali na high blood pressure bamutabikira wiiki singa bbiri ne tumujjanjaba n'abeerako ku kitanda wano e Kampala n'abanga asamukira bwe yali anga asamukira n'aga nti agende e Dar es Salaam beyongere okumujjanjaba kosaamusanvu basadde ku muzikiti ekibuli kyokka ng'abakulembera omuziki basose mu kafuba okutema empenda ku ngeri y'omulambo gye gunaakumizibwawo kuno akafubuka na kabadde mu ofiisi ya Supreme Mufti awatakkiriziddwa bannamawulire ng'abakavuddemu akulira ddala mu ggwanga Sheikh mu muzatabadi abulira Abasiramu engeri amawulire okufa okwa Sheikh Kayongo gye gaabatuuseeko wabula abakuutidde okusigala obumu mu kiseera kino tulina okubeera abamalirivu sawa ya kazigizigi nzimu nnyo naye tulina okutambula nga Mukama waffe kwabadde atambula tubasaba mbeere bakakkamu mubeere bagumu mubeere banywevu n'ab'e Kampala mukadde bategeeza nti kyannaku okuviibwako Sheikh ono anajjukirwako nti yasomesa nnyo abantu toyinza genda mu Kampala n'osanga baseeka 10 nga tekuliko omu ku basheeka Zubair be yasomesa yatandika okusomesa mu 1995 era afudde musomesa bwo obwakabaka bukungubagide Sheikh Kayongo nti abadde omuntu agala ennyo Buganda tusaaliddwa nnyo mukadde wa foyo nga Buganda tufiiriddwa nnyo mukwano gwaffe omuwagizi w'obwakabaka omwagazi w'obwakabaka ne kabaka we ekisukiridde abantu sekinomo n'ebitongole bikungubagide Sheikh Kayongo ombadde ne KCCA nga atuyamba nnyo mu nsonga nyingi nnyo ez'okukyusa Kampala ku nsonga z'Abasiraamu ku nsonga nyingi nnyo ky'ovulagana amawule gatukubye wala nnyo muzanganda abadde musajja ayagala eddiini ye abadde musajja ateeka amaanyi mu kusomesa abaana eddiini era lwadde alwanirira nnyo madarasa schools oba amasomero gano agasomesa eddiini obutaggalwawo Sheikh Kayongo yazaalibwa Kayunga mugere mukulerasitumwena n'asomera kati mu bulemezi neeraamu mu Kenya n'afuuka Seeka n'aziba amasomero gakola ne kiteeze mu kyado n'ekibuga saako ne singo ng'asomesesa ne bamuseeki bangi abadde wa ku lusigiri n'omulangira kasimu na kibinge ng'okuva mu 2008 yabadde Supreme Mufti oluvannyuma olw'okukulula ku Kampala mukadde kawalumiza Mufti mubajje okubba ebintu by'obusiraamu awereza mbifo y'omumyuka wa Mufti okuli omulembe ogwa Sheikh Ibrahim Sadiru wa myaka 8 ne Sheikh Ahmed Mukasa myaka 9 ng'afidde ku myaka 8 mugomo Obedi Lutale ne Sefu Bajisifino Sidi bakusakiridde guli ino lwa Bukedde TV1.